mwe bannange bano abantu bayina ssente bannange ekiri ewange oluggya luno lwe tubadde tuvugiramu ebigaali munulaba balutaddemu paasikalamu omuzungu mwe bagendanga okunyweragawa mwe bagendanga okusiibulukukira lwonna balukubye paasikalamu balutaddemu amataala baanamu ekiri ewange ekisiibo kyekitukola ekiri mu nnyumba munda buli kimu baleese kipya baleese ebyuma bino ebikola gaawaye oyo kofi waabwe oyo gwe bagula ku makubo oyo ebyuma babireese weebiri buli kika kya kofi ky'oyagala ky'otabula bukisi weeziryawo buli kofi gw'oyagala gw'otabula buno obutebe bw'otuulamu ng'onywa kofi buno obwetooloola buti bannange buli kimu weekiri bannange mbamenyere kindegeki bannange bano abantu balina ssente n'obula okubagamba ezo ssente ze muunoona lwaki temuzimpa kadama waabwe oba munnyongeze kale ku musaala nze nnina ebizibu naye bannange ne beejalabya bannange nze omukazi owange bannange tayagala nnaku bannange omukazi yakoowa ennaku